Chibi hope Uganda nyafe kwa tuli. Mwenaba jie kumideko, asalamu aliku. Mukama yeva zibuli mungi ya sinzi lo tulaba. Mwenaba yafisa kadi nafayo kuhunsiye, mkulwani yedembe, no kuchuka kuwayo, weba nyue bali yedala. Ibatili ya kano ule mpeo, nembela yovude kwa jeno wali mchizimbe, jeno wabaya sebewa ya yivimu, generali. Yoyo. Kye chiri Uganda. Wale, chiri chitia na ye. Mpola mpola. Bitambula bitya. Bitambula tugeza geza kwa kusini kwa mpaka. Ya kulemera kensibu etyo. Kwa tujivera mwuri department. Wow. Si ya kusindi kabia. Egwanga liku tomulio liyevu za ati. Jeno Gaddafi. Mwundi ya sato miyamba tumula kugali ya president. Tenga jena ina kubango waliwa. President ya funo vuzibu toli uo. Chichi liwo. Sina tabu. Katisoke. Tuongero kusabira Mr. President. Yeah. Asuke. Yeah. Nevi ya mtu seko vyo na. Tusaba katonda yongero muo bukumi. Na wankubade tusobolo kubira one tukola security. Na ye. Kamalabi na ye katonda. Yeah. Enze newe nari badeo. Yeah. Kubendo ze chabadeo chabade chiteke teke. Bati pulani ze chive chitio. Ndozera chali badde kizibu kisazamu. Baba atese tese, nabo babadde baagala ekyo. Ne Katonda ali wamu naffe. Tensobola okubagamba, tuongere okusabira Mr. President. Tununule eggwanga lino. Kuba okununula eggwanga si byangu. Ebyo byonna tubisuubira. Wabula tulina okubeera strong ennyo n'okusinga awo. Kuba nkakasa. Kubimuzize bimutuka ko ndabe ekyo kitono. Kuze bimutuka ko? Kuba baba yafirwako ne musajja we. Yasini kawuma mu mbeera era bwetyo. Omanyi muzeye Museveni. Buli lw'obeeranga mu ggwanga lino nga gavumenti ekweraliikirira nnyo. Kati muzeye Museveni mu ggwanga lino omuntu gw'asinga okweraliikirira ye Kyagulanyi. Nenjagala tujjukireko ebyakaawo amawanga gava kulabula Uganda nti egenda kulumbibwa. Egenda kukolebwako obulumbaganye. Kati bw'obeera mu kiti kya Museveni ng'ate omuntu gw'osinga okweraliikirira ye Kyagulanyi nga nabali abakulabudde tebakubulidde bani bagenda kukulumba. Otandika okulowooza ennyo. Tubona ya nnumba. Ate ngo tulabyeko muzeye Museveni ng'akutte abawagizi baffe ng'abataddeko emisango gy'obutujju. Akire wali munda. Akutte abantu bangi. Ekyo kiraga kikutya kungi. Kati bw'abeera mu security aba alina okuteekawo embeera eri okukuba ejjinja mu kisaka alabe enteekateeka zammwe ziri zitya. Naye nga sooka otunuulire ekintu ekyo yakikoledde embudde ki. Kitegeeza yabadde aliredde kutemula. Kyabadde akimi. Kuba yakikoze zigenda mu ssaawa kumpi emu 12 za lwaggulo. Kati gwe wali ebuuzizza nti omuntu yagenze okulaba ku kyaliwe abadde amuwooleza emisango. Kuba njagala weetegereze nnyo akantu kano nti oyo kanso George Musisi y'omu ku balooya baffe abakola ennyo. Goloza lwaki baali agadde bamulumbe ng'era ava wa looya we akola ennyo. Gw'okimanyi kireetera ne looya waffe oyo okweraliikirira ennyo n'agamba ne kale singa kale wadde singa saamuyise. Omanyi ebirowoozo byalimu Musisi. Okubanga pulezidenti yabadde ava wuwe. Ne kibaawo. Bagala omutta. Museye Museveni buli waalaba omuntu akola ennyo ng'akolera naddala NUP. Njagala ompulirize bulungi wano. Nti buli lwe bakulaba ng'oweereza n'amaanyi mangi. Baagala nnyo okwawula ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oba n'okusiigira bannayuganda ekifaananyi nti oyo si mulungi kuba muzeyi Museveni asobola okunoonya butya bwakugula n'omulemererwa. Wabula n'ayagala akube mu robadoba style. Kati bwe bajja ne bakuba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ngakugedde bulungi. Enako zonto chaika kugali. Tumbuza. Nomezi kwa naiku TikTok. Gaddafi, kwa itali iko. Mbate cha kunyonyola ungenda tuka.
Justin cha kunyonyola kubeze nsonga tezina makulu nzendi mujasi ato mujasi auliriza order. Naye nkuba etandise ojulira. Rabio nonamu. Enkuba etandise nendo zirabi babisima. Kiriya. Ensonga zona ze tugenda okogera kombade cha kunyonyola kujoje musisi. Nkulage muzeyi museveni lwachi yakoze ebintu ebyo bwebito. Osobola kitunulira nti bagala kuteeka mujoje mu Joje musisi kunafuwa. Atandike neo kugamba nti mukama wanga nerali ikirira. Oba banaye bakirabye bati ah kati oba zanze muteseti nze nga muise wange. Kumbo yo muntu akola nnyo. Musebe seven babaya galobate mamu abateeka mu iyo style. Wabula nokwamba. Yawule. Divide and rule. Gubula bango muntu kati gosoka webuze. Oyo musirikale eyakutte kanista. Nga akimanyi bulungi tulabye ko betemyeke engalo. Nze kanisite yo yankuba wano ennyama nebuukayo singa mbadde mu kinu naali balaze twali kayunga fragment yajja nenkuba ennyama nebuukayo bweti nga neggumbo lirengera eyo kanisita ntemu nnyo linga bomu kati waliwo ate eri saundi bomu nti yewe bagikukubira magulu eswano kwabuluzaamu saundi yayo yokka eyuza omubiri kati ntemu nti oyo musirikale kyogamba mu bwongo bwe talowooza kale ne bwoba tuyagala kyagulanyi kyagulanyo kyamulaba nga wa bulijjo wali otuddekaawo n'olowooza singa njikuba eyo kanisita n'amala afa ki ekiddako kale bwe muba musobola okukera ne mutemula His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga musobola namutemulira mu kamera bulamu bwani obubamu bali e Uganda tebuliyo bwe musobola okuwa ekitiibwa tebuliyo era bw'amala okufa kati gwe mukibyo osobola okugamba mbu nze nja kubeerawo kizibu ani asobola okubeera era kitegeeza biba bitaba bya musaayi tuba tugenda kuttiŋŋana tuwene Museveni kyayagala okulaba kuba muzeeyi Museveni mu bulamu kyekyo n'agamba kyayagala ayagala tulaba nga tuttiŋŋana ebyo tebabikola nti nno lwakuba mbu nno ki tuba baagala kukola ki wabula ayagala kuliyetinga butemu muffe tuttiŋŋane kuba omulimu ogwe yasooka okukola gwe gwe twawulamu kyova olaba osaana okumbuuza lwaki kugali tuliiko gino mulamba yamaani ogwo omulimu agukola guba asobola okunoonya akuwa ssente n'ogaana n'ogaa mwana nze eggwanga lyange linsingira buli kimu kuba ne ssente zogenda okumpa ziriko Bank of Uganda tekuliko linnya lyo nti tibuhabulwa ndi kye kiza okunnoma ennyinnyo kyoba wadde oli mugonvu gwo mukifuba kikuluma naye ngai kanonye gino kuba abantu bano balina ekintu kye balowooza just ezo nsonga nnafu kuba abazikulembeddemu banafu just omuntu osooka n'omuleka n'omuwa mu ttayimu n'omuleka ne bagamba webbanga otamuwemukira tewebika olunaku lujja ttuuka nze naggamba buli muntu yenna alowooza nti agenda kuyimirira mu kkubo lya Uganda nti oba okuyimirira atulemesa okulwanirira eggwanga lyaffe tetuliiko oba ali ku saidi ya Museveni oba ali ku saidi yaffe oba tudiringana mibiri tetumanyi mitima gy'abantu gye balowooza oli asobola okukusekera ennyo n'olowooza yakwagala ennyo era osobola okulaba alwana ennyo naye ng'amazima ga Katonda mu ggulu ye mulabe waffe asooka ngali nammwe yamaani ne tujja bakwatako ffe tulaba nze naggamba neekubako eno igo erabira wala lunaku lumu omanyi nze siti akunyiigira ttaano bwembanga kyenkola kituufu gw'osobola okunsekera leero ne nkuleka n'owini nga leero newe ma nkimanyi nti amazima newe ganaaba gagenda vaayo mu mwaka gumu nja serebuleetinga nnyo kuba sifa kusanyusa abantu kati tojja kunyiigira siti akunyiigira ate sirina gwe ntya kunyiiza nikola linskini bakunyiigirira banyiigira ne mbagamba abanyiigidde temubanyiigira n'ogamba nti ndabye nabagamba abanyiigidde temubanyiigira kuba tebamanyi just mubaweemu obudde bajja ttuuka mazima tosobola gaziyiza tosobola kulwanyisa mazima kyosobola okukolako kiri kimu kugakereyesa naye gamala ne gakola ki kiringa omukisa gw'omuntu gwe kyogamba gwe mukibi osobola obeera nze nange sisobola beera gwe Katonda buli omu alina bwe yamuteekateekera njagala tusooke tudde ku nsonga ya pulezidenti kuba njagala bano abasajja n'abali eyo bakimanye ttaano bino bye tulimu bya ddala kununula ggwanga lino
nenkugambye babakera ne bakola president ebe be bamukoze nebukera mbo musobola kulinda bwana Uganda balinze chimumbo bwafa mugeza omute nina kantu kenna bagamba njagala tuloze nnyo okusinga jeno Museveni kubanchi manyi tumusinga loza era singa twade tetumusinga kuloza mission ye yabadde tukirirawo gochimanyi kamera ye yale messages abuli chimu kwa na dempla order shoot shoot nga musika ya gamu kamera singa twa teyabaddewo mzee Museveni yada agenda tukirize ebibye wabula ate kamera singa yavuddewo bana Uganda babadde bagenda tukirizera Museveni byayagala kubabo malogamanti kyagulanya akubiddwa kamera nevaako goloza te kyali baddewo ne president yalabye nalowooza nnyo nagamba buno obudde bugenze zigenda mu ssaawa emu budde bwakiro bwe tuwa Museveni kolera mu nzikiza nokolera mu nzikiza nga n'obutemu bwe tubumanyi kye kigenda okuddako eri bannayuganda kuba ekigendererwa kye tayagala kulaba mirambo mingi kuba tetusobola kulembera ggwanga nga mulimu bafu ate tumaze n'otegeera oli kyayagala kati wakukolera kaata akanga obudde buzibye nga n'obusungu patulo gy'olaba teyazze patulo emu kyogamba ekyo ekigendwa gw'oba tokiraba ne bw'oba tolowooza nnyo nti oli wakusindikidde patulo emu just ayagala kulaga nti manyi pawa mutono mukozesa obusungu mu balumbe kumbe bakapo gy'eri kuba akusindikidde ngaabanyomeka abanyomeka nti patulo eri emu kuba olaba abasirikale okulumba kwe balumbyemu kibanda n'obusungu bwe babadde balina nga balina kye basindika mu bafutu soja bano bakole ensobi mukole ensobi batemule nga obudde bugenze jjukira bamaze obbawooninga muzei Museveni yeesetinze ne security buli wotuuka maje poliisi naye okiraba nti nno kisoberamu bweba kyenyaga nti akireba bamukute neyamagye negula bamukute neyamagye badala kibalinga batekateka abantu ye nti waawo ekibawo nga kyabamagye mumakoze ki kuba nze ndi mulimu n'ebintu byentunuulira n'ensika neŋŋamba kati bwe kiba nga komanda waffe akireewo amaze okukwatibwa lwaki ate jeno Gaddafi abatali ku security ensi kyebuuza nange nkyebuuza mwana tano nze ne wemba ndi mulwadde nze natuuka eno ojja bwe baakuba ennyama eno batuuka n'okuŋŋamba dde waka ne mbagamba nze ŋŋenda abeerako ng'olweggulo ŋŋenda ofuluma ng'empale ekuusite ebbwa lyonna liririti naye nga sifuddeeyo kuba ne we mba ndi mulwadde nsobola obeera kugga kyade naye tulina okubeeramu nga bannayuganda kukifaananyi kiki abantu kyebafuna bannayuganda nedda zino nsonga nnafu naye ate saagala nnyo zinyooma kuba bw'olaba nze nsobola otuuka ne ŋŋamba siriiko kale lwakuba mpuliriza nnyo oda ndi musirikale ate awuliriza naye emboozi eyo mbadde njagala tugireke kuba ennyiiza nnyo omanyi lwaki ennyiiza nze ndiwawo okunyiiga mu kiibi kuba nsobola n'okuba nga nnyiiga nga nseka naye ng'ebya ddala mpulira njagala kutugoofa oveewo obusungu n'obukamba bujjawa Gaddafi wajja otya e Kampala? Gaddafi. Sikunyumizanga ku sitoole eyo. Kati nze mu kujja City. Nabeera mukyala awo. Nasooka kuwa byakusoma. Kujjukira ku ssomero nali kapi ng'endi bankuba nnyingi. Ne waliwo omwana omu eyampaayiriza. Mmanyi saagala nnyo kumpaayiriza. Yampaayirizaako ne bampita mu office. Staff room. Staff yali etudde bonna. Nga batudde abasomesa. Kati nali nakatuuka munda nga bampise. Nali nyambadde empale yange. Jjukira mukyala omwana empale yalimu n'obutuli wano emabega. Kati ntuuka bambuuza kijja wano nga tekikubye na kikalo ne mugamba empale yange bwe nkuba ekikalo. Erimu obutuli wano waggulu Master Jemba. Naŋŋamba nga tonneewoza nako bende kwata ku bugere bwe oti ne mugamba togenda kunkuba. Sina musango. Bwe mba sirina musango togenda kunkuba. Tompadde na chansi kwewozaako yagala kunkuba.
Budde mwe nali kapiteni ku ssomero ng'abaana abanjagala nnyo kuba nali nkoze bingi mu mupiira. Ndibo jitegera. Ndiba nali mulungi nnyo kubanza ndiba yempisizza oku buli kimu nawane site nakola ttiimu awo Lubaga Road nalinawo ttiimu ne nkola ledi steak abowa ne ngendako ne Kiseka Market ne njikubirakawo waliwo ttiimu nga tugenda bakoleke wa Kiseka. Wa Kiseka jukira nakanikako. Gada fo ingire techibuga. Sule ya kampavu. Anti nkunyumiza. Ku ssomero bampita mu staff. Oyo muwala gaina chali wange. Chali wange ero oyo yomugwe najja nnoonye site kubaye yansooka okujja. Kati omuwalo sikyajjukira baali bakayito ba Brenda. Naye yampaayiriza. Ne tuyingira staff. Kati Master Jemba n'angamba gwe bindi nga tonnawuza nekimusooka ofune ttaano. Ne mugamba mbaga mumanyi kye muba mukola. Okunkuba nga sirina musango. Olw'okubona ze n'abagamba nga temuwuliriza nze kanfulume essomero lya mmanende baali balowooza nsaaga kati ng'ate ebweru waliyo paleedi waliyo Master Kamenya yali mukambwe kati efuluma bwe nti ŋŋende nga Jemba agamba mumukwateko Master Kamenya agamba abaana mukwate Gaddafi oyo abaana bonna nga buli omu atunula ku munne bwekyaliibo. Somero lyonna n'entambula ne ŋŋenda ewaka. Bagala kukwata. Teri yankwatako. Ne nva ku ssomero ne ŋŋenda ewaka. Kati bwe natuuka ewaka n'embeera ewaka, Headmaster n'ajja. Headmaster bwe yajja n'ayogera ne maama. Ne ŋŋamba maama sigenda kuddayo ku ssomero. Kuya n'ebyokusoma kati mbikooye. Ne yunifoomu ziizo nyambala zirimu bitoli zindabisa ate tuuka wali ne ba Master baŋŋamba nkuba ebikalu bandabise. Jukira mama wange mwana teyali fiti nnyo mu byamajaye. Nenga atayagala nnyo era mboyi tovola basagala muntu amanyira mama wange. Era n'ebimu ku byanyiza waliwo fale yamanyira mama wange. Yatukuliza mu mbeera ey'okutoba ennyo ennyo. Ngazende boyi taliwo. Muzeyi waali nenga bumanyi ba mama bali. Muzeyi ng'asobola okukolako byakoze nenga mama omulaba afaayo nnyo. Ndoza maama sobola gamamu teyayagala nsome. Yatoba nnyo okulaba nga nsoba. Naye ate n'ekyannyambako nalina talenti yange. Naye ng'okusoma sikwewuliramu. Naye ng'endiba nnyingi. Endiba yali nnyingi nnyo talenti nalina nnene. Ne nvaawo kati maama n'angamba Headmaster yakajja wano ennaku ssatu. Agambye eddayo ku ssomero. Ne mugamba maama n'angamba ne yunifoomu baaziguze. Ziizino. Dayo ku ssomero kati nenzireyo ku ssomero kati lunaku lumu ebimu ku byanjigirayo ddala kale ng'okusoma muli si kyewulira ndozira nze kyantwalanga ku ssomero yali ndiba yokka ndiba nga yentwala ne mbakubira ne ngendako mu bitekinike ebyo era ne mbakubiramu endiba zisekendule nga nzikubira naye ng'ate siri wa sekendule ne nga bampita ne nkuba ki tena. Ne mbeera ewaka kati lunaku lumu nga sinnajja site tugenda tulunda enkima ewaka. Mwalunda enkima mwazijjawa? Enkima muzeeyi yagikwata wali muzeeyi omutaawo yagikwata enkima ku kibira. Ne tugamba enkima eno tugirunde. Kati enkima bwe tugirunda ebeera waawe ewaka ng'enkima ebyaddala tujyagala. Kati waliwo neyiba waffe awo omu jjukira eri enkima mwazanyanga ng'alinga kyali waffe muganda waffe omulala nga ledduka twasooka olwasooka ne tugita twasooka giteeka mu muguwa olwamala ne tugita nedduka naye embeera yatuuka ng'obulamu bwerimu wano ng'obusinga neekomawo neva ku kibira nedda kati bwe yadda ne tubeera wawo nga weva ku ssomero oba okyali wano oyimiridde nga kaveera emisinde kajja kakugwa wano nga kagera hahaha ng'ekulaga ensanyuse kati lunaku lumu banneyiba awo waliwo banneyiba baffe baleeta abaana baabwe nga bazze ewaka awo okuzannya kati nga ogenda n'ozannya nga kyokola kyekakola bw'okuba samanganako kaveera emisinde kasimba kati nekagweri bwekamala nekaseka kati ng'enkima eringa abantu kati batuuka eyagulako omwana nga bw'omanyi nti okuzannya nga bunaabawugira n'embwa n'ekuyisaako olwala baneyo omusajja yalemera ku nkima yaffe ne nkwata enkima ne ngitwala mu kibira
Nabanga wano n'entambula kankulegereze ng'okuva e Kampala enkima n'ogitwalanga empigi ku kibira. Ogireke eyo. Ne nagenda okutuuka ewaka ng'enkima yatuuse dda. Nga saagala bagitte. Ng'ekusoseka? Kuba embeera baateekawo nnene. Nga nze kye saagala bagitte. Ne ngikwata ne ngisuula eri mu kibira. Kati mba ndi ku ssomero. Tugenda okudda ng'enkima bagisse. Nakawa amaziga mu kiibi. Ne mbabuuza ani yagisse nti Vince. Ng'okimanyi nalinda Vince ne jambi ekiro ennaku nga ssatu nga ŋŋenda mmutema. Anti baamugamba bali baalemerako ne bagenda ku poliisi baleese abasawo nga bw'omanyi entalo z'ebyalo ezo. Oli n'alemera ku nkima amazima ga Katonda mu ggulu nga taata ky'alina okukolwa kulagira nkima ekole ki? Ettibwe. Kati enkuba baba. Enkuba ebyonoonye naye emboozi tugenda kuddamu tuginyumye tuddewa. Soko sitoopinga. Wali naye maama. Ewika koma wati. Wasanga ekima efudde. Kakati ngenda okukomawo ewaka nga ku ssomero. Nga baŋŋamba kafeero bagisse. Lwaki tugiyita kafeero? Ng'era butuuka oli kafeero ng'ereeta emisinde bambi. Jjukira nagitawaanyanga nnyo. Nga tulina ne kyali wafaawo muganda wange gwe yali esinga okwagala ndoza baali bamuyita Asani. Kali awo kaganda kange kali awo kakanika. Ng'ejja ng'era olutuuka ewaka oba tonnagirabako ng'oluva ku ssomero eba yaleesedde emisinde. Nga yategedde dda bambi ng'ejja. Kati ntuuka mbabuuza kafeero eriwa. Kuba tezze kuolwa. Nga tezze. Nga batugamba tatambi tu. Basooka kungamba Vince yagisse. Ne bagamba Vince yagisse bagiziiseewa. Baana ne baŋŋamba yagikutte n'agiteeka mu kakutiya n'agikoonera omwo n'agitta. Bagiziise waliwo kitakato wansi. Naye nga mu kugitta baalagira mu ki? Mulagire. Kati nze nga sinnamanya nti baalagira mu ki? Mulagire. Baniina noonya Vince. Gomayi nakola ekintu nali ŋŋenda kumutta. Namulinda ennaku nga ssatu nga muswama ewaabwe. Jjukira banneiba. Naye ng'ategedde ky'omunoonya? Ng'ategedde ky'omunoonya? Yali takimanyi nako. Kuba namulinda ne jambiya. Kati waitawo ennaku mulinda tajja mbeera mu mwanya awo nga mmulinza ave mu kasitenseri. Kuba yali abeera mba tajja ssumba awo. Kati bagenda ne awo we baatugambira nti Tamidi yamugambye agitte. Waliwo awo omwami yali amulemeddeko ennyo nti yayagudde omwana we wabula batta enkima nti olutalo ne lukendeera. Kati muli enkima eyo yannuma amazima ga Katonda okusoma kwange ndoza we kwakoma. Kubanga gamba singa saali ku ssomero. Tebandigise. Enkima saalikkiriza muntu agitta. Kuba nasobola n'ogikwata n'entambula ne ngitwala ku kibira ebeera eyo. Kuba baagisalira omusango mwana. Bambi. Bagisalira omusango naye nga teyalina. Just oli yaleeta mpala naye na muntu n'agiteeka ku mutima. Yali ezanya muzanyo. Yali ezanya ng'era eri muzanyo nge omuntu bw'asanyuka nga n'abaana bajagala. Wabula bali balimu kali. Kati enkima yo yasanyukanga ennyo mwana n'emukonako. Jjukira obwala bw'enkima bubanga bwa muntu. Nga naawe bw'osobola okukwata olwalalo n'okolobola omuntu. Kati naye obwekyo bwe yakola ne bagitta. Bagisalira omusango. Baddira empalana yaabwe ng'abantu ne bagiteekamu nakino ekisolo mwana ekitalina kye tekiramanyi. Ndowooza nze mu bintu bye nnafiiriddwa kye kimu ku ebyo ebintu ekyali kyendumye ku lulo. Nagenda ne ngizuukula n'ogiziikula we baali bagiziise ne ngijja mu kakutiya. Ne nziramu ne nsima ekinnya ne ngiziika nga we baziika Abasiraamu. Kuba oli yali akutta akakutiya ke yagittiramu. Ese obusuuzi wansi. N'asuulayo obusuuzi mu kinnya. Ne nkwata enkumbi ne ŋŋenda ne nsimawo ne nzigyayo. Ng'amaziga gampitamu naye nga si nze nzekka. Wabula n'abalala bakola ki? Abadde bazannya nayo. Abalala bakaawa. Abadde bazannya nayo. Ng'ayiteko mpola wano. Kiki? Kawaisa. Omugudu oyo. Enkuba leero etutagazizza bannaaye.
tofaida. Aha. Olwava o ndengamba mwana kale singa saba de kusomero nali nabigana no bigana bino kuba sibiye ulira ntime nali gitasiza embera wawe ntima tuzikane tubera munaku ekyalo kyonna kumpi wabudogo twali bana bato nnyo naye bidukira bulungi embera wawo ndengamba kakati nno okusoma ngu koi, edi master na jawa ni mugamba mwana kadirumu ya ansanga kuchilombe jengu vila buloka ya buka piti wewe kwa ni buloka? Olu nzise mbuloka zangize niwe nali nsoma nali nkuba buloka nume abana bida wale batisi nkanya? Nzise nakuba nga buloka nga nino kuba nechokero cha manda change nga nsoro funa mkaka sente wawula nga ntega nye mitego nalika waka kumitego Ilera sente zinasinga ngo kufuna. Sazi funa nga nyo mu broker. Wabula mu kutege enkwale zo nkofubi. Ngoma yemitego. Ayayayayayayaya. Awo nalika baka. Najitega nga zisente zange kati lumu edi master yansanga. Mukirombe. Edi master we ngonyo bamita Mr. Utankomi. Mwagala nyo. Yansanga nangamba Gaddafi jukira mu kyalo ekivume kyaliwo olira wano wage wazitoye osobola kwetikensa ozobumonde kubatu ali tukimanyi nti omuntu bw'otasoma ogenda kwetikka bumonde ogenda kwetikka bijanjaalo emugamba headmaster ebyaddala ebyokusoma sibyewulira emugamba sijalemerako sikyewuliramu naye nga nkyali kido nnyo nembeera waawo nekuba buloka zange nenganiramu programu zange ezijja site ngoli mukirombe ngoli kujja Kampala ngoli mukirombe nga byonna byenkola mpulani nga kujja Kampala kati nakuba tanulu yange bagintundira nabutundizi ne bandeeterayo emitwalo mwenda naye nga budde obwo emitwalo omwenda ogikwatako ng'oli munnakyalo kati wenkunyumiriza ebyo nze gwe nze mukibi nyingidde Kampala nga nina emyaka 15 bwoba okyali kweyo ngakuliye Neta. Kumi neji. Neta. Ingira Kampala. Kumi neta anu kumi na mukaga. Ofunye omwenda guo? Omwenda katika nkunyumizo okumanya lisere elio. Nari nkolerera okufune simu. Nari nafuna akasawo buno we simu. Nenga na umba. Akadongo we. Nenko kira buni nenga singala nenga kari inge simu. Akabulaka eh? Kati ngangasa wano. Nenga vera ko. Nenga sisimu. Okitegera nga sisimu kadongo kati nga nafuna akasawo kali akabangamu essimu obwo bumapeza nga banna embimbi ekyalo naye ngaoli okuŋŋamba nga manyi n'okwetekulamba ntumbe ng'agenza okukwata essimu naye nga kawaani kati nga nnina okufuba ennyo ofuna eyaddala nfuna essimu eyaddala naye ŋŋamba kati nnina osooka okukuwa bulooka mpereera essimu Jukira nali wakibi nnyera ku kyalo nga ku ndiba ku kyalo nze kakuuto naye ng'omupiira ndi wakabi awo kakuuto naboddeyo kakuuto nga ndi mulungi nnyo naddala ku ggoola awo bw'oteeka mu ggoolo ŋŋamba mulungi nnyo nga nkwata kizibu otuwangula oli mu defense awo wennyini awo ndabayo ne nkoma nti nga ne ŋŋamba gwe 2-3 ku muti okategeera nga nnoonya sente ngula essimu mpona akati ofunye omuwendo gwe essimu sijja kwerabira essimu eyo gye nasooka okugula nagigula nakukyali wange baali bamuyita kukumba nemugulako akasimu ako mpunya akasimu kano nno bwonna okuya olwo obumaze okujja buno bwa kaladi okajjukira kuya ka kaladi Dipesa? Walu wano walu wa white. Neka na kakala dikanoku ya kari ya karunje nyo. Wata nye itini? Mbake eko. Katimbera wa esimu mazo chikula. Katika ngena nkuba evi chubi evi kubira bantu mbroka. Ngena nzi kuba. Ngasobu lukuliwa uru kume speedy. Mbroka lukume ngandu kubo luna kurumu. Laila. Nguru njagala senti. Njagala senti. Ekintu kati mbeera waawo ne ŋŋamba kakati nzira Kampala ngolo olina mumeka
Sente kwa chobo manye simu na rinji rina. Nga atenze mkutele ka sente na rika waka. Hmm. Nga sente za nge mbanyo ziti. Nga yono ona. Nga sono ona. Nga newe chiba chiganyi. Nga atenze na yone vika jobi ya nge na visimba. Mbite mani njejane mbi kuza mama. Mani nebiteka kuduka ya mama. Hii. E, mama ulu mungo lusa inzo kumkwa atina yoko kutu ino kule. Nanu yu kaji yura kato ino kule vitako. Chitege yura kati mwe mbeera. Kale mama wango. Manyo mtu. Kufula mama uyo mwana wakabi. Mama malu simachoka. Kama yongiro kuangaza. Kale watu ya tuku wange migu ya wanga mkambwe. Ni hatu walu watu kange kisera. Ze feba ntu awasu kandozo kwa mbala na kujini. Wafi kakuto. Mubana wato. Kufu kwa mbala mpale mpambu kwa wanga musango. Katifetu tuseno kujie kampala anga. Kani nziruwa kuwa fetu wakula, mama ini mbiraji ya tukulizamu. Yali wa chalo, nengu ulimu na chalo vomu gezi. Asoburo kuloza na gambo no mwana, kamulekeye ya gale wati. Zinakula kesao, empale yesao, nganja gale palo walu jini za jawa. Nunga ziri wa kesao, mabekange wake vya bulaka viviri. Eseza sokela dala. Ya, mkosao. Mama ni mugambi ujinja gala. Nali manyake na kungamba ne dange vya nyali yawa yaye ngabagala nyo jintu zine zirebereze katatinga nze sibyagala mama nangulira jini ezo kuyidia kuyidi kuyidi kakati yola kanjine bozi yabira kwene bozi le bitu byenjukira ne ngamba mwana tubora mama yangulire ngatto eh nena ine ngatto jenjagale yalina mwakatala kaka Eya musole wazi. Kati kalolo uja wa mzee musokao. Kalolo uja tuvimba nyo sebo. Ajane ngate yongeri mwa katana kagenda kaka. Kati kunaku nkule jozu kileze ngato. Tuwazi janga yu kunaku nkulu. Ngato so ula juku wa mu. Kalolo uja ngagenda tuvimba. Kati chene nakola. Nagule ngato ya ketiyarimu kato. Na inga muko ya inga andika waka. Yari namu kana kagundi yakalinga katala ne pasaramu. Ningenda kati waliwo buno obutochi. Buno obutochi obwabanga mu bwanda bwesaba. Na kagundi akalopinga ko kati. Babulanga lumpako mo ne mpako mo batunda ngonyiga bunyizi. Kati ngangena ngisala kateka yeno wansi. Kati nga wano bulirwe ninyawe ndinange kagenda kaka. Ngabulinya kakola kwa ndawe kati ye. Kati ne bagamba jeno Gaddafi yajirese. Gaddafi yajirese na yaine yaka. Ninga ya chilo. Eyo liwa jikuze bei. Ineze mama jiyakula. Ateje natete inkanya. Kati ate mama kagina yombe. Nga tuje nakakulu ujisazi. Umbe. Zina nija gala kumbasho. Kwa nyalu vimbo eh. Angame nga tuje nakakulu ujisazi. Naba itama unge kene. Miase. Mokuwa ya ringa nalika baka. Tuvera wawe waka. Sitaga la kunyu, sinatoka kumbozi ya njasi ni haa kujukiza hini mbebi mbebi. Echintu echa singango kumkubi wake mingo chari chikukanika. Maredi yukula waya ringi waka kwa waka. Kubanze tuwa wera waka. Kwa Ati uli redi yuvazi sanga anga zifute. Sija kwela bilolu na kurumu. Kankunyu mize ni mbozi. Luna kurumu mkuru wange kwenzi lako. Dagena na umule ntamu. Kati mama nga wachimanyi ntinze mu byukanika kanika teka kuwanze ya jononye teyabuza amazima akatu mama yangu ku emiko nikaba ngeniko sijange nankuma nenga kati amazoku ngatomugamba nimuga mama sinze nenga sina bwesobola mu matiza nti amazima akatu nebintu ngabujugo nebintu goyo nona kuba gukanika kanika wanu oteka kuba neta moyo gwa jifumisa akaso Kati twali tutudao ne mukuru wange ne chingambo oshimanyi. Enigo je bakwa ulinze yakasuka akambe. Nekapumide tamu ne mugamba ne bakuba ngo sirise. Kati tuna kulumu bafumbe. Ndi waka. Engamo no muye yangu yeniko. Kwanza te bamanyi mukubamba. Toba kumva Gulimu ono nyewa wendu wa vintu. Mkanike yo kuwa uledio natuke kisera ngatene ufude wa vundi etira. Mbo wakanikile.
Ama natuko na ngamba akati ndio kangi kalukacha nkalanye mu. Wakawadeji. Tekacha kwata stage ngamba eh kalete ne nkamuterereza na dawo. Ne mugamba kati muline ngamba kale yankubanga. Kumbe ze wale wale tanga radio mukusoko biga na soka nga nensumule ya mame nam. Eh chira kuno chotereza wali. Kati tereza kuli ne tukane mbi marking ngabyo nane mbiga nga ka radio novo kale tango kalonze mukasasiro. Socket line na bana kaziza wakati tuwele wako ya mkulu wange. Bafumbe chenyanja. Bage na nebafumbe chenyanja. Mama na chitereka. Kachitereka mchisenge. Nengamba netu nungu. Ye yanku ye migunari. Bama nye mbi ye. Abachima nyeze mubali yemba siba amu. Nemu vine vyo kono. Nangebya dara nari la sirik bamba. Nenga. Kori ya kubia. Kori ya kubia. Tata baba na nari chenyanja. Mama dalizam tu. Nemalo kuri eje nyanja ne malabulunji ne naba ne naba ne ngenda ne ngwata manga da ne ndya manga da ne ndya manga da. No no tulusu. Kulusu lo nane ndu tane babaita. Basi jaye chiro tulie mmere. Mama agendo la la nabagamba muche. Ngabaji akamujia. Ya bakuba. Tale abagamba kireka nabi kwa. Nagamba awe tasobola kuri yamba. Ababize mbibie. Nenga mazima kakatunde mvanze ya zeria. Na henga na zile ruachi. Ulufanyo ya manya? Just kusasuluri nange na mugamba. Mugamba utimani mikoje wakubi. Ya tamuchi. Ya sirika. Teanyega. Teanyega. Angunde, tugende speed, tutuke. Kampala. Katolu na kurumu wakira. Naliso katimama sitavira nyuna ye wakawe. Na ina mama wa fomu, to mama budala. Walia mchala wa mzei wa fomulala. Juki la familia ya fenene nyo. Mbela ona hini mugane mama. Te? Nenda kende Kampala. Oyo mama ya mpangane radio kwenda ulirizo yu mama budala. Ya soko kumpa radio yali ya kari nyo. Nenji musama, nenji musama. Nenji musama mama radio yeno jimpe. Na jimpa mwana. Napa radio yeyo nembela na ye waka. Kati netuka ne muganga chali wange nyonga ne bimu byesigamba mama yembi bora muganga ngai mwangu ayize yembi mugamba bwana mugamba ne mugamba nienda Kampala netogamba kwa mama ngamba lwachi mama to wali tumugamba e Kampala nga wala mzee go tali gambye nambuza ne jogenda wani mugamba ne chali wange yo ali Kampala ngo muina na kitu fomuina yali yo chali wange yo Robert mugamba ngenda Kampala ngamugana kusimu. Twali tuogeranga ku simu nitubera wao naye nangamba adafi gwaje tosobola nawe kujja Kampala gwe mzee utasobola kugejukira mzee wa fabade wa kaburi nyo omsajja ayayaya ya sale misanga anti kuchalo ayayaya ngana wakuwa pirato yali defense denga ate yali ngache amani ngai mukambo ya mali bintu ayayaya ngate mzee mukolo kunonyereza wa kabi nyo Mane oba wabie akulegerawo ne batuka ne bagamba ngate batu za agambo yogundi yabye mugene mu mukwata awo namutiranga muzeyi kati ngatubera wawo ne nga maneda kati kankobe bu bloka bwange buno njofuna mu sente zigenda okuntwala city nduko olunako kati naituka ekisera ne nga manebwe sigenda nga mama wange oyo mwana nino mugamba ne mugamba mama mutufu nze kyalo nkikoye kangenda Kampala Ndoka mzee. Ogenda Kampala. Ogenda wani. Simanyi ogenda wano mwana wagundi. Jukira alia manye mikwano jange. Jukira ngate mbama wazade bongo lusi tewaze kwa atavulunji. Ngateze yusaga la bimanya. Mwana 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 kwa ata. Ochitegira. Nzinga ugwe mama unga batogenda ateze uendaga. Ochitegira. Jaisikali na yagala nganyo kuwela wantu tukwa atagane. Ngasimanyi nangiru wachine inga kare mbira wentyo. Ngabuso bulukira na mama gundi ngolo de bayine parana nengo jirabi parana si ya manya bitu byo mujala abantu bibanyiza te biba bingi ne kati mwinga abana te mumanyi wabulanga atezi je mikwano jange nengamba mama ngenda Kampala ngenda kusanga Robert nti ye Awula mwana gwe tokeza no bano ne yatuka nala banga ndi si ajukira nzi bwensala we chitumba ngozeje bosa zero Amazima kaka tonda mugulu. Bwacho olunakulu. Obati simanyi na musango gw'eddakola. Twali munju mama asula mu kisenge kye. Tata asula mu kino. Naffe tusula mu kino ne mukulu wange.
n'abaana abalala basula mu kiri. Kati oba nali nkoze ki? Mama n'agamba. Kale n'okuwulira kugamba kugenda Kampala. Allah! Mukimi nannyo kugera mbuliri. Obana kimanya muzeeyi awulidde. Tata. Yasooka n'asirikamu eddakiika nga ziizo. N'agamba, Kadafi okwera ki? Kadafi ogambye ki? Ngoli mbuli osirise? Siina kigambo kye nayogera, yayogera ebigambo byali bitono yagamba. Kogeza n'ova wano toddanga. Nkuzaalo kuse. Ogenze Kampala. Nakimanya nti muzeeyi just anteerawo obukwakkulizo. Nteerawo n'okutya. Takikoza mbu lwakuba taajagala. Wabula anteerawo obukwakkulizo. Wabula nange ate nnina okumanya kye njagala ng'omuntu. Nze nasirika. Zaali ziwerako mujjukira muzeeyi yakeeranga okugenda ku nnimiro. Nasooka asaalaawo sipiidi. Jjukira ekiro ekyo nasula Ssebase ngenda Kampala. Naye najjako dde site naye nga sirwamu. Nga bloka nga zitunze? Bloka bazitunze dda, bazitunze 90 nengulako akasimu nembeera nako kati nga gambye. Nagula akasimu kali ka 40,000. N'osaza 5? Nensigazaawo ezo naye nga ninamu n'obusente bwange obulala. Jjukira okuva ewaffe budde obulinki yaleeteranga gumu kitundu. Mpaka Kampala? Okuva emutukula mpaka Kampala mu kitundu. Nembeera waawo. Kati muzeeyi bwe yamala okusaala bw'ati nempulira nti akagaali akafulumizza agenze ku nnimiro. Namuva mabega ne ngambako mukulu wange ne maama saamusiibula. Kwebala akukusunyizza. Namugamba boy mukama etuuka bulungi. Ne njirinnya mpaka Kampala ntuuka mu paaka awo yalinki. Jjukira essimu ya kyali wange teriiko. Wabula nga twanyumyanga yambulira gy'abeera. Nangamba nkolerawo ku ndigo ntundawo endigo waggulu wa paaka. Waggulu wa paaka. Manyi ku madaala gagamanyi. Kati abo baberangawo n'ezibaketi bataddewo ebinyeebwa biki netuuka waawo. Batonga binyeebwa? Binyeebwa nga nebibakira. Biki ng'agenda n'abisuula ku Kevin n'ajjawo. Entuukawo embeera ndaba si nnyangu. Teyakubula ate otawana kunoonya? Nanoonya wabula olw'eggulo kuba twali twogeranga ku ssimu essimu ye teyaliiko. Wabula bwe twatuuka ne mmusisinkana. Bwe namala omusisinkana tubeera awo. Ne mubuuza kati bino bye mutunda? Nti ye kati tumaliriza olw'eggulo annyuka tuddayo ewaka tutuuke kato ekinyolo. Kati ekyammala amaanyi jjukira ewaka nali ndeseeyo obuliri bwange buli bumazongoto. Nali nakola ekitanda kyange nga ssebo nze ndi wa malala mu kyalo kyonna nga sisula ku ttaka. Wakikola otya? Nakwata nali nazimba kkomerera yange ogimanyi? Oba wali obeddeko mu kyalo kkomerera ogimanyi? Nali nazimba kkomerera yange nga nasimba n'empagi n'empagi n'ensimba ekitanda. Wasimba ebinya mu nyumba? Mu nyumba mwennyini mu kisenge. Nesimba emiti, kitanda kyange nekinywera, n'embaga, neteekako essubi, ne ndisiba nenyongerako, neteekako n'akafalisa akatini. Kati waliwo buli obukutiya, waliwo jjajja oba yali ampadde akafaliso buno obwa ppamba. Nga nneebaka fiiti kati ntuuke katwe taata w'abaana. Awamaanyi we ganzigweramu nga mubuuzi. E Kampala? Tutuuse e Kampala, tunnyuse olw'eggulo. Tuzeeyo katwe kinyola awo. Tutambuza na bigere kuba twayitanga awo kulokotawa. Tuyita wali mu bagundi balefujja abaalulwasulanga awo. Obaza kanisa ya gundi ya gundi eno. Awo nga tuyingira awo munda. Nga tusula awo nga tutuuka mu nnyumba mubuuza wano we tugenda osula. Nga tewaliwo mufaliso waliwo kino bino obiraba bino. Kusobera. Ennyumba n'ensobera ne leero baba tutagadde enkuba ebikoze naye tugende empola. Kakati mbadde nkyakunyumiza ntuuke katwe. Omanyi wansi nti ennyumba tebagikoonakoona terina fiiti. Ng'ennyumba mbi nnyo wansi buno obuyumba obunaatera okugwa obw'ettaka obumanya awo. Twali ng'abali mu refugee camp. Nga kameka olwo? Kaliko ebiri oba kitundu. Kati nno nkunyumiza kaliko ebiri kitundu neera baagambako n'otugobako. Nga zibuze. Twali kwesirikira nga buli muntu ayagala waali. Ng'omuli abantu mukaaga? Twali abantu mukaaga abawala basatu n'abalenzi basatu. Kyokka nga mwenna tetulinaamu nti oba onaayinamu omukazi oba onaayinamu ani.
Vwabula fena tuwe sisinka ni, ate tubera mu kifo kimu. Nako wakubye. Atenga buli omu akola ebintu byanjawulo, wabula tuwe sanga mu lwaggulo. Mm. Naye kye nsobola okujjukira mu mwana kiri kimu, kye nneebaza Katonda mwana yasobola tukuumiramu nga tetuyomba na kuyomba. Ngate tukwatagana mwana just be twali tusobola okuyombamu gwe toyagala sasula sente tolongoosa wano ebyo bwe bityo naye nga twali tusobola okwatagana ngaffe kati nga bakwatanga kyali wange yafuna ebyo bibili bodi ebyo ebipande ebyo biposta nga yakyalawo wansi gwe twebakanga kinyogoga ayiya nga mubikatyolo twali tuyina akasuuka kerobati nga mwenanga ketwebikka babiri. Olunze ndi kati nzeniga. Balinga era buli omu yeefaako. Kati waliwo omuwala omulala gwenjiga waalimu layira. Omulala baali bamuyitaani. Nga bafaana bali bawalawo. Baali bakazi ngera baakabi. Naye nga bo batusingako obukulu. Kati nga ffe ate tukyalimu obwa ffala. Nze nnyononekedde Kampala. Era abakazi b'e Kampala muli babi nnyo. Muli babi nnyo mu nnyonoonye. Nze nvudde mu kyalo nga simanyi by'abakazi ebyaddala. Katuka mu kayumba. Kuba twakola batugamba abakazi bookya. Naye babingamanga. Era nga ntya okunjokya. Nakati nange nze kyatya okunjokya. Kale kati ntya naye si nnyo. Kakati nduka tubeera mu kayumba ako tuddayo tukola kati tugenda wa Chaliwanga jukira oyo Chaliwanga yali amukozesa yali yawasa ssengaawe azaalibwa ne taata omukazi kati kwegamba oli aba Robert yali ayita oli omukazi ssenga nga kati oyo Kamada yali abeera katwe ng'atendeka kungufu nga mulwanyi nge katwe teri atamutya kati nga gwe tukolera ne ntuuka ekiseera ne tugendawo wali. Kati natandika omunnyonnyera nno nko ono Chaliwanga yavudde mu kyalo naye embeera naye n'amugamba naye agenda tukolera nti aye yatandiseewo ka bizinensi ke. Gwe otandise? Kati nze ntuuka ambagamba nze ate sigenda tunda binyeebwa nga ngula chati nagula bokisi zino chati ne nzisibamu omuguwa kati nga nyambala chati. Nga mpaka balaba chati. Nga balaba abaana ababeera n'ebichati ebyo. Mpaka balaba? Kitimba manya abo era basinga batembe bonde sita obamanyi kuba nalwawo nyola ba kumulyango gwa parking kadi waliwo ka supermarket ngovudenga ku mukwandu side za mukwana akedi ngomulyango ogwali awo oguyingiza oba gwali gofulumi gwali gofulumi au ku parking kadi ogwa kufumia wali kati nga wembe kutabe road asiku eno agonga ku mega va ku mega side zeno nga kumukwano. Wansi eno. Kusaidi wansi kwa luka supermarket ya kali yao. Katinga kwenye miranga. Tuwanda bajuzi nateka video ya crisp sezo. Katerebe nari ndake na chitali chake chivu chaku ya lechingamba. Ochimanyo olivu ya kulaba nko studio lusani yolo. Aenzo kuloza katemba kumbe vya alivu ya dalago wali. Kati nga nkwata bokisi eyo nga ina chati nga nene nga ntekako crisps, ntekako bagia, ntekako ebintu chocolate, kale nga ntekako ebintu bingi naye nga nina ekizibu kimu kwe kusinkana omuntu amanyi. Nalinawo ensonyi. Wabeka mu kyalo wajja Kampala. Kati nga baddayo bannyimba mu kyalo. Bakulaba. Abo kati buli andabye mu kyalo ng'agamba maama mutabani wali eri abonaabona yeesibye emiguwa mu kiwatu. Kati nga omuguwa gutuuse ne gukola ne nako wano. Laira. Kati ekyanjigisaako omuguwa nga kesi si bwe yangobanga. Nabanga sirina bwenziruka na chati eyo nga bawunzika ebintu babitutte. Nawe nyiba kulaliddeko. Ngate nawe oluusi bakututte. Kati nga mbeera n'omuguwa mu kiwatu nyimirira bwe nti ne nkwata chati nga nyabo jangu nkukuze janguze kino chocolate onaagulako. Kati ebyembi nga buli we nnengera omuntu amanyi. Kale tata wabana ne wobo ina sente mmeka nga tisobola kubuguza. Kati lunaku lumu ntuuka ne ngamba Robert. Ne lwaki tojja ne twekozesa. Olwo tutandise alabye nze mwenfuna ate nsinga eri waggulu bo gye bali. Kuba nze nalaba awo abalina bucati ne mugamba bo nze nange ngenda kuddamu buno bucati. Ng'okapito akyali wa mabuloka? Ye akyali kw'oli. Anze se munajja ne bukapito bwange jjukira bu crisps bwali tebwetaaga kapito mungi. Nga crisps bwali busuubuza 3-5. Ng'ogulayo bu crisps 10 ng'ofunako ogumu ekitundu. Bw'ogula 2 ogenda funa ky'esatu kyo naye nga nsobola otunda bu crisps 10-6-5. Ezizi shuwa nze nali kabaka uti yali tiri yali anenkana kuba ekigambo nali mulungi nnyo nga ne bw'oba toyagala kugula. Ng'ogula. Banayo oba ojja kugula.
ene mbera mwao ngamba Robert mwana dango tudde mu bino kakati omugagando za Robert atuke kiseranga ne sente te zichagenda bulunje omugaggo omugaga nakamba akine chajja chenye no no mwana chayo no no mwana atusa mugambe ngenda atandika kwekozesa nga kwata bintu bya bimuddiza kati tugenda ne Robert olweggulo twali twakava wetu tisite ne kijja ne kitugamba kibos ekyo kyawa sasengawo yikira jirwani kyagamba mu wenjija wano ne mbasangawo kyokka no nga ennyumba fe tujesasulira kati nzawe ntandikira n'ofuna ebirowoozo ne nga boy nino ddikolamu kuba oli yajja namanyira lwakuba nti yaliko yayikola naye namu ekibuli kyange naye nga sirikinaamu nina bino ebyekyalo nga kubana bamu ekyalo ng'era nze nkuba era nga ne kuba ffe twalwananga kirindi nava mu kyalo nga era ggali yange evaawo ne tugenda ne mulumba mukolo gwa mbaga naye nga tetulina gye tugenda ne batuwangula nga ffe tulwana kufiirawo ate tetuleka mujase mabega nga kamada atuuka atugamba bwe najja wano olweggulu anankuba yajja offuluma nengamba Robert tubeerewo batu ku batu kubeera ngamba ggwe omusajja ngamba omumanyi wa migere kalati alina buli kimu nangamba akwata ensawo ya kilo 10 bwati n'agisuula wali Laira kati ebigambo byokka bye yangamba ne bennali badde wagguma mwali mugifuluma ate twasulawo Robert nangamba soke tugendeko ekabowa ne tugende ekabowa naye nga n'ebyensula najjukire Kampala oli okusuza bizibu osulawo nnaku lumu ne bitagalamu ne nvaayo eyo ne ŋŋenda Kaleerwe waliyo maama wange omuto bambi yafaana okufa maama binti kama akuwummuza mirembe nabeerayo ewuwe naye nga naye era tusula mu nnyumba mwana nfunda ate alina famire naye yannyambako nnyo bwe yannyambako awo ne mbeerawo awo naye nagenda olaba nga nabo mbanyigiriza nga toseetagisa kulinda muntu akugambe nti genda atotuuka omunyiigire ne just gwe kennyini osoma embeera eriwo ne ŋŋamba sisita wange kati na sisita wange nali teresa obusente bwange awo ku Kampala Road ngamufuna sisita wange twali tunyumya wali awo kati ne mugamba ŋŋenda kuteresanga obusente bwange kati olwo ntandise nno n'okuleeta abantu awo nali sinatandika kuyigiriza balala awo wakali mu Kampala ku sente nsobola okunyuka n'enterekayo wali kyesatu yange ensiriko ogumu ekitundu ekyebiri ng'ate ezo sente ze ndaba nnyingi mu budde obwo kuba ebyetaago nali siina bingi siri mu kyakaze olwava awo sente ne ziwera ne mugamba ne nkubira kikulu kyange kyali mu galagi kyekyo naye nga kiri mu kuyiga buyizi ne mugamba mwana ogenda kujja tubeere ffembi ne nsasula ennyumba ne ngula omufaliso ne ngula n'ekitanda tugenda tufuna ennyumba ekabowa ku kagulumu nga wayingiza amazzi naye nga ffe tuli kagulumu naye nga wooyita ne tubeerayo eyo ssebo nga yekabowa era ffe tuvimba olweggulo ffe tulya ku Rolex nga tubamu n'akasente ng'abaana batwegomba n'abavuga obupiki tuve site nga tulabika bulungi nnyo tubamu n'obusente kati awo abamu ne batandika okuŋŋamba naye mukikola mutya site tutwaleko esite era abamu bajja nga nze sirina bwe ze baabamu ŋŋamba wane capital kati waliwo baganda bange abalala bajja Hassan ye yasooka naye ne muyigiriza ne mugulira olusaniya olwo ntandise ne ŋŋamba bino ebya chati bitwaza emmaali yange kangula olusaniya olwo olusaniya lwolaba olwa crisps lutambuza ffe tulutandika esite entandiko bayitamu kati ng'era obuzibu bwe nkusanga nti mukiibyo mmanyi misinge sijja kwerabira olwo nali nkoledde namu paaka nka mpya oyo omuwala gwe bayita Kemisera omumanyi onayimba oyayimba oyo twasoma ffenna Kemisera Sala ye Sala gutulanga n'omubuuza nga nze kabejja waabwe bajjako newaka nga nze nina ensonyi nekirungi kyali kati oyo omwana kugambye bano abafala be Kampala be bamuzizza n'emabega yali wakabi nnyo manyi era nakati akyali wakabi twasoma ffenna oba oli musite mumpaka nga mpya tata w'abaana ayampita Gaddafi nadduka emisinde simanyi yanneegera n'olusaniya lwange nentiikaku mupaka w'empya olwo nzize mu mpya nkolera mukuba nze natuuka nga paaka zonna ziringa zange nzijooga esite ne mbeerawo awo
Naduka emisinde. Tegera nekweka mu motoka neteka olusani yalwange nenzira bambi. Ngamba. Nanga mpulira yandabye. Nanga baleta nkuguleko. Olo naye notanna kuba nnyo nyimba nti no wakabi. Nenga naye mulaba abigatta. Nenga kale ye kulwakuba nti ngabo mwana mwala abadde wakabi kusomero. Twabanga kusomero ngera sala yabasinga okunyirira mwana wonna. Katate nganze nange ndi kapinze wakibi era aliyo. Katate wabya nti najja site. Bano ba aja runa beba mwononye. Yali mwana mulungi nnyo. Yali mwana mulungi nnyo. Ye ali mugezimu okunsingako mu byensonga ezo. Ne nganze kale ndimu oba fala. Ng'ate ndiko kyali wange ate ye fala nnyo. Oyo Robert. Webati yakulaba kemi. Teyasembera wa. Namala ne tuwogera n'angamba leta nkuwagireko n'enkugamba zaamuguza. Onga sirunda eh. Ngana zireso yo Christmas. Laira. Kati lunakulu. Tijja kwera bila amazima ga katona mugulu nagwa mukawala bali bakaita Brenda. Twali tusoma kati njija nzunga ngabo manyirwa gulo. Kwisiyo yaka. Yakalazi gwe wasigadde onga meka mami Christmas. Ngendo ndumu te kulusinje. Mujibi na wete misinde. Naduka. Naduka misinde. Kete tururiri. Kati nangena mpita bawe ya njini Robati. Ile mugamba. Gwara wera ya bawe mwala ye. Oli. Yari bawe mwala uyo. Chari wange gwe nalimbera na ye. Yari ate yono. Nengena nengamba Robati jangu. Nengamba zipanzeka. Ana mugamba wali wa mba mugamba anti Brenda wali wa. Yari tasukula kujana Christmas. Kugwe sipanzeka. Na mugamba jantu gende wano Christmas zanga wasigade utu. Neo na ya gala Christmas ngachi kumi. Oina uko mmeka na gamba maji. Baba nzina na jangu urusani ye. Sajia na maya. Enda kwenye moto kampu sangi. Nago umbiza mkazi we. Ya duka. Katona azirike. Eko majungu kwa zaiti. Majungu kwa zaiti. Kukwe. Kukwe nzo na omi edda. Neseka. Netutula. Goma yinti tetuwa damu kola. Laila. Netuteka mbali ya femu kafira. Netudeka. Kani ingizwe na wachakwata. Nemudeka. Tuwa simbulira u. Musumusu wa dejimala eh. Kugambe twakola nga akalima ako nenga bwolenge nenga tolina gosobola kumatiza nti osobola okunyuka n'amagoba ga mitwalo 10 amazima ga katonda nakola nga emirimu nyo nyo mwana era kibanda ya gamba emirimu ejo gye bazoleya nti yabuza kirumira esente wazikulu nu mu mirimu gye bazoleya kateje emirimu lwakuba nti omulimu gonna nga tegukuwa mirembe tata wabana tosobola kufuniramu omulimu gonna gokola ng'oswala mu mutima kizibu okugaggawala. Nesa ndezisuwaza. Anti nkubuulira lwaki nkugamba nti omulimu gonna ebiseera ebisinga tukolerera ebintu bitya. Tukolerera omukwano ebiseera ebisinga gwe gutukozesa. Kati omulimu gonna nga tosobola aletako mukazi wo n'omugaba tuula. Obafujeddemu mu kibuga. Just nkunyumiza bunyumiza. Yeah. Anti kati ebyo byonna ebyatuddusanga. Yeah. Baba nga mikwano gyo ng'era olaba omwegomba. Yeah. Kati ng'ekikuddusa oswala maaso ga mukazi. Nenga kutyamu ate. Oluusi yenza n'okuba takiraba nga akuwa ekitiibwa muli akwagala nenga watunira omulimu gusobola omunafuya mu ye. Okitegeera. Kati ate nga tukolerera mukwano ogwo. Kuba omukwano gwe guvaamu ffe. Nange kenyini nava mukwano. Okitegeera omukwano bwe guyitirira gutonda muntu. Kati ekintu kyonna nga tosobola kulaga mukwano gwo n'omugamba mwana nti wano wenkola. Kikubeerera kizibu okubaako ne kyotuukako. Kuba kunyiiga bunyizi n'ogamba boy kansooke neesonyiwe bano mbeeko ne kyeŋŋendo otuukako ku lasiti nja kubayita nga mmaze otuukako ebyo bye njagala. Gw'okimanyi nti kw'oba obutembeyi ndowooza nze nkoze emirimu mingi naye tewaliwo omulimu gwe nnali nfunamu ssente nga butembeyi. Kuba navuga boda. Obutembeyi jenifamu zisi ya bungi jamu. Kuba natuuka awo ne nsubula ne ntandika osubula n'ebitambaala. Ngamba ne kapito ne ntandika n'ofunayo abankolera. Lwakuba kale nze nabanga saagala nnyo muntu ankolere. Era ne bwe nayitanga baganda bange yangamba nze nsobola okukuka ne mugamba nedda. Kuba kapito oli yalinga mutini nga wenkwata omugumu ekitundu ne ngumuwa agenda funako ssente. Nti kapito wuuyo ne muguya crisps 10 tezo crisps 10 bw'ozitunda n'ozimalako. Oyinako amagoba ago gagumu kitundu. Okitegeera. Budongo olete endala?
Nze saagala olonku wadde capital nkutadde ngate basula na wange ne batandiko bere wange ne tukange wakandi nabantu bangi. Ne ngamba nedda bakyali bange. Mbadde njagala tweyawulemu. Ne ngamba mukulu wange kuba nali mbeera ne mukulu wange omulenzi ne mukulu wange omulala omulenzi bonna baali bakulu bange. Ne ngate tubeera wamu. Ne bagamba tukole tuti. Gwe ogenda pangisa na bano. Nage kampangisa ekonono. Okitegeera. Bwento nze bwenjije. Olo kemisa atawada musanga? Ah, kugambi olo. Nze kagambi kati nzira mo mmulaba. Yansanga magere. Laila. Wachibanda? Ehe. Bali bazoba kulaba Kibanda. Bajja timu ya bayimbi. Kibanda omugwa kotya? Eh? Kibanda omugwa kotya? Kibanda. Neye mbozi agenda kuba ya lulala okutuka ku mafia. Kuba mafia ngendo mmutu kako. Naine gali yange. Naine gali ngatuina ne ovulo. Gwo chimanyi ne mukalulu yake no wa MP najja. Laila. Kati lwe basemba lwe tandikira dalu kujje biri serious. Lwe lunaku lwa komawo nga bavu mujanjaba. Sijja kwera bila twali mu chikomera che magere. Kati wali odogo mu baba gundi ye kugundi. Kupitiye buno bu plaga. Baba kwa ye mindi ya plaga. Kakati balenzi ne baagala kibinja chaja. Kati nemu kugira wati ndoza ya kwata plaga y'omuntu omulala mula anajiteka. Mindi ya plaga anajiteka kuhiye. Okay, yeah. Kati ba musawaga mbaba no wabi. Ono mubi tumute. Natoba na abasajja ne bagamba te mchikola. So ketu ulirizo musajja ono chitufu mubi. Naline manager John yoyo. Baba jukira. Nga Kibanda tanateka ona chikomera na katimba ne bakamenya akali ko side eno ngo wali ebiyigo twadduka ne tuyita mu lumonda one nkwata abaniga ne bagaba temuttira wano musajja wano kobe bomuttira wano president wafe bagenda mukwata nti battidde omuntu ewe nga tesimubbi ne mubuuza ne nsoka mba ne nzitoba na abayaye kuba wali wakabinja nge kigindira chako kyali chakwagala kuttira munigo oyo munda ne wagamba ne nga mmulinga abagalo kali ka setting e bachi kali ka setting e kuba tugenda okunonyereza ngomo ya epiki empya iye bali bagalo gamba nti abadabba ne piki je bali batulaga nti jali ayagala okubba nga ate iye. Ninge chigendwa chawe chali chakutira muntu wao akamukafe ane natoba na abasajja lwakoma wewe bali bamukubidde mu aluwa ngumanya bulunyo awo awo ntandi ko kubera kennyo kuba obuddo bonjukira edi muto yali mukwate ngataliko yeye yeah, yachali gulo awo nga kwendi ere lifana nyimbirina nga jende magere nenga tamanyi nani tinno bachi nenga nkola jange nga nile basajja bange agamagale kuba buddobo naye na kaligi wala kapiji buddobo naye nali na kaligi nga kwembera nga wate buddobo nali kali nnyo nenga tindi na musente kuba nali nkagoba buddobo nenga Kibanda wabuli wabali nokagoba byonna atembyera bila kati atene ntuka nekwata Nyate ye mbozi mbade nkugambe tuja jogera kwa simu tunajukirula. Mbade cha kumalira yo wano tutuka tubeda kakabo. Mbozi yeyo tuisiza mu bufunze lunakulumu tuja tuja jinyumye nkuba tawanyiza wanyiza nyuna. Kubanyumize mbozi yeyo. Kuba mbozi yeyo kiba kitaga no nyumye. Omuntu asobola okukula bango oli wano nenga natamanya beki byoyisemu. Mukibi nze ndo byennyo. Bwe nkugamba nti nakanika koto wakana. Nekugamba nti natambuza taba. Taba omuganda teri sabuli esatu kamuwa ne tusite ngo omunda masabo ate kati taba bana kati business ali kubalire yate yali chali wange kawowa chali wange olembere nkubye ndi mugalaji galaji njibamu mbonye mbonye nayo nsinze tata baba nanze nto bimbadde musajja mukozera bwenda banze fala ngamba mbuto yagala kola mutunuliranga fala kuwanze mwili mono ogusemba yo ko bichi aye ndo bene chibuga ne mbamu nsinze ko Taba mchali wange na agena na munone masindi paida nga manyi na kuba ndimukaye nombanga ya kavi nga njakula ngaleta nga tubera na store nambanga ekomeri nenge binimo je bazala wezo tata wabana bugagga bwe taba yemusente muleke no muleka Laila oyo muleke musabo muleke sako nyumiza jaja kwenda kwenda wala taba nga wentu kanga mbaja siriwo nga yetali wenenga gwenawala yenyini yalionenga ngamba musukuru waji otusiwa nunga musukuru yakagenda nzaliwo kati badda bamweyana
Agenze kufuna ndaga muntu ngamba nebana. Jaja uli rwentu kawa no ngamba toliwo. Ngaregwe. Natuka nakuwe au kukutane na tete. Eh. Namugamba nedda sewo. Mpiza. Nalo bamubanje mitwalo jali 12. Nga namulekere nganda za taba. Namusanga ne mbuga yetu. Dena kubire meza mu mbuga. Ngarutya kuloga. Nakubira emeza mu mbuga ne mugamba jajjo olaba kale sigenda vano nga tompadde sente zange nno nga ali mu kanzu bamweya namutuddeko kuba nange bamweya nga byaddala wabana yakulima nze simanyi kwewe namukubira emeza bali batudde mu mbuga be bakwata sente ne bazimpa nno manyi bya ngama muzukulu tobadde mu kambo tobadde mu byofubedde tobadde mu byobadde mu gumikiriza nnyo ne muzukulu wange ekyembita aliwo yagenze kufuna ndagamu. Ngamba ne yanziza ne ngazi kuwade leo aina bya gamba bakumalire byonna byoyagala bajja bakumalire bakukule mbere yona ne ngamba amina nikasanze funye geranze we mbadi kacha wo neno je batikira kabaka nze nabatu ngalange nagalabe embuge eriwo kati wale wangu atireri olaba obaita na chiwogo manyo kisawo kyentebe nge mabega we kisawe chente hey. Kati nali nsala ngenda ali chidieri echigungu waliwe chidieri echisala njimanya kati njijo omusirikale yajja ali muleya ajanga juga navuga namba pichi yaliko teyaliko namba pule nga namba yayo yagwane nge bipapula mbilina nga just watekako sija kwera bila ko lolu nako omusirikale ngalo jukira obakuma bo maje kunyanja ngambuza yasoka kujira kuvvako nti otunda njaga jukira taba namutambuza ngange bipapula byonna mbirina ne mugamba wali ogamba mana bipapula e oba ne mpapula zikukiriza ngendo kubata bate bamugana ne mugamba zo banjanjaga kati nga abasirikale abasoka ha sebo soko tuwe kumbanga nga abasirikale nabajjidde mudde bikola nabawadde dda kumbanga bali awo kati ono omupolisi ajja mubuuza yajjira kape kyali na muleya mubuuza nkuwuliriza ebbanga ddene ne sinnamanyani gwe gwe njogera naye gwani ndafa ndi gundi ebuga baleeta ebikwogerako nze mugamba atayagala okunteekako empiko namukwata jeke layira kana ine musindika nagwe eri abasirikale abamaje ne bajja Obadde tabawo. Abaali bammanyi ntambu za taba. Era nga batuukawo bo bamanya. Ngoli wa kibuli. Nti dogo wa taba. Ngano nkyalira kido. N'omuzindika eri. Ne muteeka eri kabuli. Yaya mundu. Ate yayina mundu. Era kyamuwaliriza. Okuddayo nali maze olinnya nekutidde ne bangamba sooka oveeko ne mugamba kati omanyi ky'oba okola. Sooka oddeyo ku poliisi oleete ebikwogerako. Bana ekyo kyamunyiiza. Yavuga piki nga mukambwe. Bala nakomawo nangamba kati bibi nogenda kundaba. Ngokyaliwo? Nga we njukira bali baŋŋanyo okugenda bamaje. Nangamba kuba yadda banava ku byata aba natandika okwekwasa piki. Jukira atabwe papula bya piki nali sitambudde nabyo. Kaba maje nga togenda. Ne bangamba togenda so kadde ne tubeera waawo nali ndyawo nga ze ne kadi ye nga saidi wegundi we naka. Kakatawo ne kingovudde nakawuka. Nakawuka? Bakayita wango ogenda osalire mu wali ogw'empigi ovudde na. Kabanyi bayira basemeja tebatya nakawuka. Nagu. Ndegedde ogwe. Akakatawo ni akali awo akanene. Sibada kusiguri jabe saa ngo ise saa jabe. Mwaku wa saa saa hali wano nakawuka kumpi. Wama masa ili baita. Ode nakawuka kutebo tichi bakaita. Ngalege de. Ako. Iyo nebiye mbebe biti. Eyo kati ngambera mwe nga bante kaka polisi. Yande tanga muka mwe. Natuka ku polisi. Gamuga manze sagala kugera nawe. Ya kugera ne osi. Osi na jaka duku. Nanga go kubye musirikale wange. Ne mugamba singa mukubye atena ituse wano. Nari bwe nagenda kwire ngi. Kati gocho gamba agenda kugamba chi. Era ina kugamba ebyo nti mukubi. Ne kati mukera mutane mukwata mumvunana musango chi. Nti ovuga pichi teina biwandiko. Ne mbagamba kati ate muina kwata anze. Kwa pichi. Kwata pichi ngene ndete bipapule byogera ko yo pichi. Katume pichi je begenda. Kati pichi otuko mukutte nsibye wano. Kati atoya gala ne pichi kati ane agenda okuletera bipapule. Ne mga boy tuberemu. Sagalo yo musirikale abakoze sensobi. Na mugamba kitufu bakuvunana kwa pichi nti ye pichi namba plate yago ine mpapule ziraga nti yago nti nzerina ne bangamba gendo ono ne mpapula
bwe nali naye no muzeyi Rashid nga yadusedda yamazeyo danese naye muzeyi gwe nali nkola naye nga bamba muita na muzeyi wange nga kamfanana ne bamuleta ne bamfulumya ne bangamba agenda olete empapula enkeera ne ngenda ne nzireta nokuliza pichiyo ne banziriza pichi yange nensiba kwe mali yange nezira mwine ngomoka nga mvuga picho okwetulula yonna busabalaga agali busabalaga ebyebyeto byonna ebiri awo nga bwentukawo bwenti nze wekikola abaza bwe ngomuntu oyita mbinji okutuuka wabeera tata w'abaana kati nze mukibi wendaba abantu boy ife tutobye n'ensi eno era nze saagala kulaba muntu agamba mbu saagala kukola nze nakoowa okukola kuba abatupulaningi era batwagala tuli awo kyovulaba wendaba omuntu yenna ng'ayagala tukuumira mu buno obusibe mba njagala asikewo obusisi era abagenda mu maaso n'otunafuya nga mwagala otutamya enteekateeka ze tulimu sibadde wakukola eno pulogulaamu nti nagidde ku pulogulaamu ndala naye njagadde ndageko abantu butya bwe tubonyeebonye ate nga nkusuniddeko katono naye mu byonna just njagala tulowooze ku ggwanga lyaffe emboozi ezo tuzirina nyingi nnyo naye ebiseera ebisinga saagala ginyumiza bantu olw'ensonga eyo emboozi esobola okulowoozesa abantu n'aseka n'aseka ye nga ne kimuleetera mbu ebirowoozo bimpeddeko omwana oyo aba n'emboozi ezisesa emboozi ezisesa tuzirina era nsobola okukunyumiza emboozi taata w'abaana nze mukibi ebintu byempiseemu bingi era bwe ntuula wano ne nkunyumiza nze nnina olutaobulamuwagala amazima gaaobanaye madamu sofi kansooke nkutumireko nkugambe kano mukibinza olunaku olumu lwe nalindabye nti ngenda ffa luli olunaku ndooza ziri ennaku nga ssatu olwasookera ddala olaba mm kabuusu twayinawo omusajja baali bamuyita Charles naye nga buli lwetujja tuba tetunyumye bulungi atuzzaayo ne mbagamba leero mwana tugende twava kabowa wansi ne bagamba kino ekiyayi kisusizo tubawunsinga jjukira olusirina munene ndi katono naye nga ndiwatalobu nga tugenda amazima ga katonda mu ggulu twakuba abaniga ne batuuka omanyi twakubanga abantu ne batuuka ne beekyawa nga tubamazeeko emirembe naye nga tutuuka nga tuvudde waka tugenze kukuba bantu tudde kyekyo batugoba otujja kabuusu naye nga bagamba kwata oyo wojoze ku pulezidenti muntu okula enewe nangoba nze nagenda oyita kuleerwa awo ogenda otutuuka ekabowa natuuka nga sikyagenda wakati mukuba weyakulira batugoba ne poliisi nga kweri nga ne bulleti bazikuba layira kuba luli olutalo olwatandika ssaawa mukaaga lwaggwa ssaawa kumi n'emu nga mumutankudde nga tukubagana twasooka ne tubakuba nga mulwanirki kwezole yagundi atugaana okuyingira ne beegatta n'ababooda tukubye ab'omu bbaala munda tubage kati tugenze kwonoona kati mufulume kwata twali ndooza twali abantu nga kkumi mwali mweze kugalawo kivulu bbala emu kabuusu emu paabu eyo kati ekyaleeta obuzibu tusooka tumalayo ate ddoogo omu asigala mukulu wange waliwo omukulu wange awo muddemu mukime baamukuba ntuuka mubuuza ani bampita omuwala falingundasani bamukubye bamubye amukubye ono nga tirikomusaayi nadduka emisinde nenkomawo ekabuusu ne bagamba atuddeyo tumukime naye nga gye tuvudde batugobye buki bugobe kati mukudde okunona oyo awo waali bato banaye okusalamu awo twakuba abasajja omusajja natuuka nagwa mumala nagamba bagoba mubbi wankoko naye nga yegwe tukuba ne tuwambusa wagula olubaga ku kyaki ne batuzza nga balina amacupa balina abaserikale nga bagalako natuuka okuleerwa wa jajjabe weyali yali jajjabe awo nga waliyo nga sikyasobola kudduka era nga nine musajja wange oyo batuleetatwali tumugjeyo nga balinye naddabo bavuddeyo baleeta ffe
bakuba chali wange ali neighbor wange naduka nempite waka bakuba chali wange bamuli bamuita edi chigere bamu kuba nera lina wenku 10 bwendi lakini ngaba sadya bamuli basibo nali sisobola kuimirira ebya ddala kati ne bakwatako abudu ne bamutwala ku police yeru anga kudwali no kiriza rogani ka mutwale bamutwa baba mukwata batujja ko muntu omu wabula atugenda okuddayo ku police enkera ne bagamba mule banonenze ze komanda wabwe nyumanje nabakola nabagamba neda temukayana nafe batukubyemu abana abanji tugende ku mugende ku police nze sigenda agenda mugende ku police wangulu kukunama mubawabire mugende ne reference bamutukayo mubalage ne bisago byemulina kuba bano abe bisago edibe yatukayo nawaba police ne mugamba bali watu gende tubakwate nabagamba afande kanzoke ngene nketewe bali mbayite mbayite kati ne bagena ne reference edi ku police ku chache rubaga ne biwundu omanyi police byagamba abo no yabade mukaduku lumumujeyo Bulio maso nyiwe mune. Beku yo yeku yiba vubuka. Nzebe lutalo olo. Olwali oluzibu. Kwa lwatu alobudde buwanvu. Nenga echali chigendo kunzisa. Kudayo kununula. Kununula. Tutobo evera moving time. Evera moving time. Evera fit. Kiria.